Agradeço da sua. Eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso. Baga mamusoke wamusoke bamwogerako nti muzingonya asimbira ddala
kumanyi nti yakendeza ku nkuba eyitiridde bwatyo ne mu bakyala bw'asimba oluseke n'akendeeza n'ate amanyi era osimba mu bakyala n'abafuula bannabukalu era abasomba amazzi ne bateeka muno n'abakyusa n'abafuula bannamazzi ababadde bannabukalu Não sou quem. Não sou quem. Não sou quem. Não sou quem. Bamamba. Ii. Não vem Gabi, vale tudo. Babi. Ii. Kakano, a Wiwali em Suau, Songazaba Longo. Abagalosaba Longo. Posso não haver nenhum, Tavanuaque, as Fui com mais um. Nem Abagalosaba Longo, mas Sabau, Abatia Lavanu, da Mubia. Abasajja banywera mu luwenda amazzi. Liita gutunywa ku mazzi. Wano eno. Yangu liita sifuna. Lwaki abantu baagala okuzaala abalongo? Abalongo edda. Okubeera n'abaana abangi kya bugagga. Ekyokulya abalongo babatwala okuba nti bugagga. Edda kyalinga kiri rare. Okuleka ensi okukyuka n'abeera nga mutuufu amazima gali nti nyukira lya sirimu ezaala nnyo abalongo. Kituufu ekyo nakyo. Kubanga abalongo bangi abasigadde nga baki bamulekwa nga bataata bafudde ne bamaama nga bafudde AIDS. Naye ekituufu kiri nti kyali edda kiri rare okusanga Ssaalongo omwavu. Kyali kiri very rare. Ng'era Ssaalongo biba biganyadduka mu bibbo by'abaana abaana ekibadde ssente nga zibuze. Abantu bafuula bayagala nnyo okuzaala abalongo. Ekyokubiri prestige. Erinnya Ssaalongo nalyo nga libanyumira nnyo. Naye nakati era ono. Nze ne nfuuka Ssaalongo. Nze ndinoonyeza. Ngenda kunywa amazzi kamala okukwata bino. So nga bakyagala buki bwagazi n'abaana abo balina engeri gye banyumamu. Mubalaba bonna bakulira ku mukumu. Kyekyo. Ate dda kyalingana kya tabba okusanga Ssaalongo ng'atema emmere mu lusuku lw'okubenda. Ssaalongo tabba. Ssaalongo nga tabba. Era ewaava n'olugero nga nti bakirandisa akyagala mukomubbi okuzaala. Nalwe bakusanga n'enkota ennene otwala mmere y'abaana. Era nga n'omala okubira Ssaalongo enduulu ng'ogwo musango muloope ojja gwoza owewe eggombolola. Akwa kati ensi bagyonoona. Ono waliwo omusajja ono abayimidde wali bamulaba. Bamuyita Kaliisa. Omutwe ogwo. Omutwe ogulabye. Oyo Kaliisa abakwatagana n'okulunda ente zoona. Okwona kwe kukola ki? Ente okudduka mu gundi. Mu lugo. Ne zigenda zirya emmere z'abantu kwe kwona. Oba zifa, oba biki ebikwatagana n'ente kale byonna biggwera wano. Ate awo emulaba emiti. Kagaye waliwo akola ku nsonga z'abalema. N'omuzibu amagulu bankebedde obulwadde bubuzi awo wali ensonga bamuyita wannema baiza wa abaana balabenera biddo bagamba be baleeta wano mu baana waliwo wano abaana be baleetanga migongo baba mugongo waazi abaakaluba abaakalambala bwe bati tatuula takola ki babaleeta awo nno ne bamwebasawo webasa n'omunaaza ku mazzi gaawo n'atereera namuleeta enkya naye ogamba bamuteekawo lunaku lumu maama kuba ekiba kimutawana kiba tekyajja lungi ajjanga ze ku kitanda mu ddwaliro awo abamweyana amweyanaakola waddiiru bano wetujja okujja nawo tojinywera abamweyana abamweyana wano ngenda kuzimba biki Yende wa muwanga. Yaje muwanga nenda kuzimba wachitere bese. Mhm. Ndatolese. Ndatolese. Ni baba talese. Eh, aina okufukamira. Chiwede. Abantu bagenda mu. Ngo sobolo gende. Tola banga wona wakusi. Eh, ugenda yo sibo. No sabo. Mpeso. Mugando bani mo mine ni bidi bidi mo abu sama. Ebi zembo ni abanye nse. Nena nala no kudi nse. Nena
kutandikwa walwa abantu abazala abana nga basinga okunjera bwe kiri temu bakubye bibino abasala omulimu ogwo baagwera omwana bw'otamukuba kinina tabeera na laaka aba alina kunoonya bunoonya laaka ekiina bakikuba kitya batya da mu buganda omukyala nga bw'amala okuzaala omwana addira ekirenge kya ggoma soba olugoye lwonna lwalimu n'akuba omwana kubaita okuba ekiina n'alukubako ku mwana n'amwagaliza obanga wa mukisa kufumbirwanga noonywera mutaka oba n'amwagaliza buli kirungi kyakola ki kale abakyala abataakuba biina abo batera nnyo okugendawo abaana obula nga bakoti abaddamu baagala okuzza omukolo ogwo leka nkubuulire ebintu bino bisesa ate nga bituufu nze nafuna omukisa nensi n'abuulira kukuba abaana ekiina nina abawala basatu sina amagulizi abawala bange abasatu k'omu alina emyaka 11 aliisinya wala yabadde alina okutuula pisebere guno omwaka gwaliisinya wala nga mulungi nga mugezi kuba namwagaliza abanga n'amagezi nensaba bamuteekeko mu pisebere tulabe n'afuna butaano n'asinga abapisebere bonna abaana n'agenda ate ebbanga lyonna lye bamaze nga basoma nkoma okuwerera ku baby class kuba amasomero ge mbatwalamu gagaba basale ez'omwana akulembera nkoma okuwerera ku baby class noono gye yalaga nakoma okuwerera first term ali buddo nakoma okuwerera first term yasomera eno mugenda naye ali oyo ali ebyaba ekibuga nkoma okuwerera first term n'omwana lwemututte ku ssomero ng'awumbivaako ebyokuwerera yewenyanja avunanyizibwa ku mazzi amazzi ennyanja miga minene naye liwavayo watiri alina okubeera neki n'eryato bwaba agenda tambulira ku mazzi naye noba nebintu babitegeera nga ne kalangala gundi ezo tezinnajja emeeri za kalangala mv simanya p era wano olaba ninga ava mu mvp tondaba kati kamba kwasa omuvubuka ono abatwale mulengera akayanja.